Foot soldier nakugamba nti na deployinga lukaaga. Kati ba foot soldier lukaaga bakoze omulimu mu ngeri etalabikangako. Walabye nga tetukkiriza motoka nabaga nti kyemusooka okukola butakkiriza motoka ya byakulonda yonna ku polling station. Kubanga emmotoka ezabadde zijja ng'ekigendererwa kyazo kuleeta bululu babuteeke mu box. Zipaakingawo kati amagye gagobewo abantu n'abamawulire babuyiwemu. Kati nga buli motoka ejja tugigobawo bugobi muveewo. Byakagaba yagenda n'agamba nti tetugenda kukkiriza motoka zitalina number plate buli gye tunalaba tujja gikwata. Naye wabadde oziraba nga zitambula kyere. Nga tezina number plate naye nga tewali gye bakwata neegi. Nga tewali gye bayimiriza n'emu. Lwaki? Kubanga bo baba bamaze okuwa sigino nti buli motoka gye mulaba etali number plate eyo eri mu kubba obululu n'olwekyo eyo tekwatwako. Iyo sigino baba bagiwadde ab'ebyokwerinda bonna. Kanafe kitwakoze nga tugoba emmotoka oba eriko number plate oba teriiko. Ezo nga musoka muzejjako. Eso strategy yabwe nga mugirinnyamu. Eyo nga tugirinnyamu. Kawempe wabaddewo polling station. Minisita Kabanda yazze n'obululu. Ono minisita wa Kampala. Minisita wa Kampala. Yazze n'obululu ng'alina RDC Kambugu. RDC yaliwo eyo Lwengo kati bamutwala sima ya Kibuku. Yabazze n'obululu babuteekemu. Ng'ebula eddakiika ndowooza nga 10 okulonda ku ggwe. Kati kyetwakoze ba foot soldier kasita bampereza ka message omanyi ffe tetukuba masimu. Tulabawo Minisita Kabanda. Minisita Kabanda azze n'obululu ali mu kutugoba. Nimbaga nti ezo box muzooke. Zeyaze nazo? Box zonna ne bazoonoona zonna. Lindako babadde bazirabye nga amazo zidde. Badde bazze ne box z'obululu baziteeke wali. Box zennyini. Nga zirimu obululu zijjudde baziteeke wali kati babbewo zino abantu ze balonze entuufu batwale. Then zirize baba bala. Mbadde ndowooza nti bazze na bululu oba olwawo butiikire. Ne box zennyini nga ziri sirudi zirimu obululu. Bajjewo ziri bateekewo zino ezaabwe. Yabadde strategy yaabwe. Naye mbagamba box zonna muzooke. Okitegedde? Nga bakiwanise. Kati bodi ya fomu zaabwe ne bazitwala eri owa Makabayi yabadde alangirira. Naga nti kakati era waliwo yatuuse naga nti kakati wano Nambi yafunye obululu 7. Waliwo abadde olusanvu awo awatanudde secretary general n'asituka. Wagenza okubala nga yafunye obululu 10 nako yo polling station waga nti yafunye 7. Ngate n'abalonzi bennyini abaliwo ku polling station abali mu gyesa akakyoke ebyokulonda tebawera 7. Tebateeka mu logic. Kyokanga teffe twafunyewo abasuka twafunyewo obululu obusuka mu 15. Tebateeka mu logic. Tebalina buwongo naawe. Abantu balonze naye tanapu yabadde ntono. Kyengamba. Kyoyinza okugamba. Tanapu kusina ku Kawempe twagenza oyingira akalonga balina abalonzi bali emitwalo 19. 19 tusubira okulonga. Kawempe no siyo. Waki twandifunye 17 18. Ne bwe twandifunyeeko abalonzi emitwalo 10. Netejaweze wadde 5. Emitwalo 5 tejaweze lwaki? Embeera Mwami Museveni gye yataddewo. Kubanga abantu obululu obwo balabye nti twafunye ogumwaka 7. Twabufunye budde bwa kumakya okuva ku ssaawa emu mpaka ssaawa 5. Bwe zaaweze ssaawa 5 ku ssasa eryabadde livuga ne tiya gaasi nga tewali mulonzi gwoyinza ga ntisala ku polling station nga ye ayitawo tuka ku polling station. Kasaba candidate bamaze waliwo mwana yadde akola so. Oli ali ku simu alaba abamawulire embooka evuga. Emikutu giga nti bannaye biganye muveeyo. Nga gwate weetantala nti atogenda. Waliwo polling station gye twabaddeko Nambi kwe yasita yamaze okulonda bw'ati. Yafunyewo na 24. Oyalondedde. Twakukumbyewo obukuku. Abantu teba enkola eyalobaroba sayiro naye nga kyabadde kizibu. Mwetegula ekibabo. Oteekeddwa okuba nga olinamu obukugu. Wali eri bwe twabadde oteekeddwa okuba nga olinamuko obutendeke obw'enjawulo. Era abasajja bano bwembeebaliza baleeta mukyaka. Bo baleeta mukyaka nga balowooza bagenda kuyamba ki. Waliwo yatuse nga yeetaagisa. Nga balowooza agenda kuyamba bo. Buuza ku bantu. Batuwuliriza batulaba balamusiza nnyo. Nembeebaza okubeerako embooko omusajja ono anjiikiriza nga embooko zikyali naye ffe weetuli nabadde mmanyi nti gw'omu ku be baatwaliddemu kubanga saagenze watiddeyo edda nabaddeyo mu firu nabaddemu naye kuga tebankutte nakoze obukodyo bwonna obw'ekika ekyaggulu waliwo awo kabuyonjo mwe twaddukidde ne twekweka ate bulijjo batuteeka mu drone nga bannamawulire muga nti
lundi bamutadde mu drone twazirabye zibatwala mugira naye nalabye Abubeka Lubo wa NTV ne Raymond Tamale bagaye nti ziri emboke ziri mu drone baludokuzira emboke evuga mu bazasembwa kulaba awa mulembe gwa Amini n'abasajja bakuba Mwagende abasajja bakuba bagenze mu drone kati nga buli baleeta omupya ng'emboke baddamu laawo bagandi kati kubabala tulina bameka mu drone ng'emboke baba balisa mbooko bwaba agezaako okusinda nti bannange empulira nfa ng'eddamu laawo niba batendekera wa bakifeesi bagenda ne babatendekera eyo oba mbuyo bakaweweeta eyo wali gundi z'amajezi abo bakifeesi si bafuna bana amazo okubwa ensi kubwa embeera abantu amafuta abajeyo mu kisenyo yogedde bulungi abanuusa amafuta baki abasuubizo bawe emirimu okubakyusiza obulamu tebalina no kyamaanyi kye babawa wabalaba wali lopu we yagenda nga bali mu kutiikinga obululu wabalaba bakifeesi bonna nga bali awo olaba yonna omuntu kwegamba avuddeko atalina puroguramu yayo etambula bakwata kamera za bannamawulire ne bazoonoona ne babakuba lwaki abantu tebalonze abantu balonze naye tanapu yabadde ntono kyeŋŋamba kyoyinza okugamba tanapu kusina ku Kawempe twagenza oyingira akalonga balina abalonzi bali emitwalo 19 tusuubira okulonga Kawempe noosi yokka waki twandifunye 17 18 ne bwe twandifunyeeko abalonzi emitwalo 10 ne tejaweze wadde 5 emitwalo 5 tejaweze lwaki embeera Mwami Museveni gye yataddewo kubanga abantu obululu obwo walabye nti twafunye ogumwaka 7 twabufunye budde bwa kumakya okuva ku ssaawa emu mpaka ssaawa 5 bwe zaaweze ssaawa 5 ku ssasa eryabadde livuga ne tiyagaasi nga tewali mulonzi gwoyinza gandi sala ku polling station nga ye ayitawo tuka ku polling station kasaba kandidate bamaze waliwo omwana yadde akola so oli ali ku simu alaba abamawulire embooka evuga emikutu giga nti bannaye biganye muveeyo nga gwate weetantala nti atogenda waliwo polling station gye twabaddeko Nambiko yasita yamaze okulonda bw'ati yafunyewo na 24 oyalondedde ffe twakukumbyewo obukuku abantu tebamutegeera oba kitundu adde akakijjamu abantu bakoowu kyetubagamba basuubira okubaamu mikwano era nze neewunyiza n'obulwakanana gye yabujje anedda ebituufu biri nti bagezaako okubba obululu bagezaako nnyo okububba kubanga jjukira bafutu soja nakugamba nti na deployinga lukaaga kati bafutu soja olukaaga bakoze omulimu mu ngeri etalabikangako walabye nga tetukkiriza mmotoka nabaga nti kyemusooka okukola butakkiriza mmotoka ya byakulonda yonna ku polling station kubanga emmotoka ezabadde zijja ng'ekigendererwa kyazo kuleeta bululu babuteeke mu box zipaakinga awo kati amagye gagobewo abantu n'abamawulire babuyiwemu kati nga buli mmotoka ejja tugigobawo bugobi muveewo byakagaba yagenda n'agamba nti tetugenda kukkiriza mmotoka zitalina namba plate buli gye tunalaba tujja gikwata naye wabadde oziraba nga zitambula kyere nga tezina namba plate naye nga tewali gye bakwata nebayimiriza n'emu lwaki kubanga bo baba bamaze okuwa sigino nti buli mmotoka gye mulaba etali namba plate eyo eri mu kubba obululu n'olwekyo eyo tekwatwako eyo sigino baba bagiwadde ab'ebyokwerinda bonna naffe kitwakoze nga tugoba emmotoka oba eriko namba plate oba teriiko ezo nga musooka muzeggyako strategy yabwe nga mugirinnyamu eyo nga tugirinnyamu ne tugaa kati strategy endala bagenda kukozesa baladisi walabe baladisi ng'obululu babutiikingira na ku mbalaza za polisi ate yabutaddemu bwamulemye kubanga bannamawulire badde bamaze obbakubanga mwenna babagobyeyo olw'ensonga nti bannamawulire kasaba abakubye ennyo emikutu gyabwe gyonna ne gibajjayo negiga nti bannaayi mukomeewo temugenda kufa nekasigala ku mwana yenki kaakati ffe twabadde ne budroni bwaffe bukamera obwa droni obutambula nga bwe bubalaba buli kye bakola ki nga nze ntuuka ku polling station nenda bakikolebwawo naye nga tebandaba na kamera nga beebuuza banabayaaye kiki waliwo twatuse ku ssaawa y'okubala akalulu nga live ziri buli ewabadde n'ogamba zivuddewa buli ewabadde polling station baliwo live ku TikTok bafutu soja bonna twamaze twaba deployings nga mu bafutu soja mwaddemu futu soja omu nga ye omulimu gwe gwegwo
nti kuba twade tukisuubira ekyo nti bannamawulire bagenda kugobwa. In fact twade tetusuubira nnyo kuba bannamawulire nga tugaa nti baba n'abagobayo obugobi naye basazeewo babagobesa embooko na masasi na miggo kubakwata kubajjako kubayingiza mu drone kwonoona kamera zaabwe kubanga baakute kamera zaabwe nga bazoonoona abalala be baakute ne babayingiza mu drone nga babasiimuuzaamu sanguna bye badde okutte so zigenda okwera 5-6 nga kyalina gwogamba nti wayi tugetulonde nedda ssebo amasasi gadde gavuga ng'oyinza gatuli mu lutalo lw'ekkongo mwagawulidde era mwagala akolanga ni mu kalulu kano mbu yabadde supervisor w'NRM ate nga abeena abalala babagobye babakutte n'obakwa ne babakuba bubinyi abaki aba NUP ababadde nga ba supervisor abantu baffe bonna babakutte baona lebo Kayomba Solo baona lebo Yudamani bano bagundi bameya Walukagga bameya Mutebi Julius babigi ai n'abala bonna babakutte abamu bakyalina makomera polisi y'Ekawempe awo tulinawo abantu baffe 18 abamu ku bafuuti soja 18 naye ola nti omulimu twagukoze baba ku bafuuti soja 6 nga bakutteko 18 kikulaga nti twakoze omulimu bebakutte bafuuti soja 18 bokka wane ku Growers Kawempe wabaddewo polling station Minisita Kabanda yazze n'obululu ono minisita wa Kampala yazze n'obululu ng'alina RDC Kambugu RDC yaliwo eyo Lwengo kati bamutwala sima ya Kibuku yabazze n'obululu babuteekemu ng'ebula eddakiika ndowooza nga 10 okulonda kugwe kati kye twakoze bafuuti soja kasita bampeereza ka message omanyi ffe tetukuba masimu tulabawo Minisita Kabanda Minisita Kabanda azze n'obululu ali mu kutugoba nimbaga nti ezo bokisi muzooke zeyazze nazo boxi zona ne bazoonoona zonna babadde bazirabe nga amazozi badde bazze ne boxi z'obululu baziteeke wali boxi zenyini nga zirimu obululu zijjudde baziteeke wali kati babbewo zino abantu ze balonze entuufu batwale then ziri ze baba babala mbadde ndowooza nti bazze na bululu oba olwawo obutiikiro ne boxi zenyini nga ziri sirudi zirimu obululu bajjewo ziri bateekewo zino ezaabo yabadde strategy yaabwe naye mbagamba boxi zonna muzooke okitegedde nga bakiwanise kati bodi ya fomu zaabwe ne bazitwala eri owa Makabayi yabadde alangirira naga nti kakati era waliwo yatuuse naga nti kakati wano Nambi yafunye obululu 7 waliwo abadde olusanvu awatanudde secretary general asuka twagenza okubala nga yafunye obululu 14 ku polling station waga nti yafunye 7 ngate n'abalonzi bennyini abaliwo ku polling station abali mu gyesa akakyoke by'okulonda tebawera 7 tebateka muloji kanga teffe twafunyewo abasuka twafunyewo obululu obusuka mu 15 tebateka muloji tebalina buwongo naawe tebali bati ekintu ekyo eky'olusanvu nakirabye nga kirese contention yawo twakisootinze kuba ezo gundi bazizizza ebbali kati we bazizza ebbali oluvannyuma nga bamaze okusoma bino bye twali tukkaanya nabyo ne tufuna ka meeting ne secretary general nabo secretary general ne batunula mu register nga abalonzi tebakola ki nga tebaweerezo ne bazisuula eri ne balangirira bino bibadde balangirira nga alinawo 14 nga alinawo 14 naye nabadde so protest vote yatandikidde Kawempe nabadde netegereza kubanga nabaddeko nze nabaddeko ng'omuntu dinira nabadde ku live okutuuka akawungezi ku ssaawa y'okubala akalunga Nambi 13 9 8 25 lwaki Nambi teyafunye bululu nti abantu bakoowu ng'ogyeko ekyokuba nti mwamuwangudde naye lwaki tewawaddewo mbiranye nti bannanga beetwala kubanga era akanana n'ogumu akasanvu eyo distance ebeera nnene nnyo anti obeera omudabuli emirundi 2 n'okusoba betwalira mugiri emisinde gya 25 akulembedde bwakudabulenga gwasembye ovambuzi so twamuwangudde kubanga ekisooka abantu bakoowu kano akalu kabadde kabavubuka statement gye twakoze ng'abavubuka okulaga nti eggwanga lyaffe Museveni alidibaze tetukyamwetaaga ne banne okitegedde so statement gye twakoze yabadde eraga nti akalulu kalage Museveni nti tuli bako Museveni bwe yazze Kawempe ng'anoonyeza Nambi akalulu mwaba abantu abatonotono be babadde basombye n'abantu be bayambaza uniform zaffe ng'ate uniform ezo bazibba ku kitebe kyaffe ne bazitwala ne bazambaza abantu mu bano bakyuse Mayi Museveni yagambye Kawempe nti nze ebintu ebizibu bye Kawempe sibimanyi n'olwekyo mulondo we naale mwajo bituuse
ne mbuuza mwami Museveni kankubuulize wano ku kamera kano bakakusaliremu gwe Museveni ebyekyankwanzi obimanyi gye balonde NRM kubanga kyankwanzi yonna okuva ku chairman w'ekyalo BNRM si wava juzi omukazi ayomba ku lunaku lw'abakyala beebo sente baziridde tebalekedde kantu beebo okitegedde naye ne weebuuza bw'oba tomanyi bizibu bya kyankwanzi wali ab'NRM nga bonna ogamba nti ab'NRM batuusa ebizibu by'abantu baabwe ewuwo nga tobimanyi onaamanyi otya ebyekawempe ewali aba opposition okitegedde so Museveni talina kizibu kya ggwanga lya Uganda kyonna kyamanyi kyasobola kumanya oba talina kubanga talina intelligence kubanga intelligence yandibadde muwa ripooti zino naye wano tetulinaawo wano sente z'abakyala tezituuka kuba intelligence yeetaba mu buli kimu mulyamu buli ate abantu tusiza amawulire ate nabo kwe balya buli sente kwa kati ebillion ezafulumye kalulu ke kawempe kati bamufeze nti kawempe olinawo obuwagizi bamufeze ne bamugamba nti gwe botuwa billion 10 kawempe omuyina akalulu tukamaze jagula n'abavubuka be obamaze abafutu sojo bamaze ne bakomanda baabwe akalulu mwatuuse mutya ku tale center yabadde accessible wanze natuusewo nga bagaye nga okuyingira obuyingizi tale center yabadde enzibu nnyo okugiyingira nendowooza nti bagenda kukola bye baagala yabadde enzibu nnyo okugiyingira lwadde lutalo bafutu soja be nasindiseewo bwe twasindise nga bakomanda baabwe bataddewo fight okusobola okuaccessa okulaba nga basekuyitale geno ne bakomishona baffe bayingira wali kwati twali na information fight yabadde y'amaanyi kubanga ekigendererwa kyabwe kubanga babadde awo wenyini Makabayo yabadde alangiririra babadde ne DR form ze batadde ne mabega we yabadde atudde nalabenga wazisikayo ne ka video yako wala nga bagezaako zikola ki ozijjayo okuzisikayo bazigatte kuno naye ng'eriiso naffe be twasindiseeyo nga bali senta mwagizuula mutane mugitega mu kamera kubanga ezo zonna zabadde waliwo kamera yalaze DR form zabadde wansi w'emmeeza naye ng'olaba kyabadde kizibu kubanga talese nasimu mugivunanyizibwa budroni bwaffe ne muntu abo mbatulamu abadde mubateze kamera olwedde ate twabateze nani bantu abeetooloola dda tebali intelligent enough gwe nkugambye olaba twabateekamu omuntu wali mu kiyumba gye baali batikingira obululu ne tugamba lopu neesigi nti mudduke ng'oli amaze otuwa amawulire futu soja waffe abalimu ng'amaze otuwa amawulire nti eno batandise emmotoka zizi twasanga bali mu kuzitemako obutemi abazaali twandisanze enamba bazitemyeko dda naye twasanga bali mukola ki ye kyali kitegeeza twatuukirira mu budde kyali kitegeeza ki ekyo ekyokusalako ennamba anti zezo emmotoka zewalabye nga zitambula teziriiko nnamba nga baagala obululu babutambulize omwo kaluga tojja kutegeera nti emmotoka bakubuuza yali nnamba ki nga tolina nnamba katugende mu kamera nga tutasobola gitegeera kubanga kamera egirengerera wala ekirabira ku nnamba bwemala okukola emivuyo nga bazzaako ennamba temunyana gisanga mu bantu mugabe nti emmotoka eyali mu kubba obululu kubanga ennamba teziriiko kyobola abakyusa ne zino ennamba abantu ze baali bategeera ababulijjo okitegeera nga bw'olaba UC gogajeno ya State House kati bintuntu UA naganamanga gangi tomanyi kyetegeeza okiraba naye luli twalabanga noga nti eno eriko intya education nti eno yaherese okuba abantu emiggo kiyo mu Kampala muno ekyali strategy ewangula akalulu si mu Kampala gamba mu Uganda tekyali strategy nedda mu byalo oyinza bakuba emigo ne batya ne bakulonda tebakyasobola kulonda nabo omukyala aba mukyala akatengo kagenda dda kabaggwamu kajja bakyaliwo gwofeera mukyalo nti abasirikale baabo togenda babalimba nga mu drone ziyita mu bbanga jjo baleese n'ennyonyi tewazirabye nazirabye naye byonna nga tebikola balimbanga abantu mukyalo nga babagamba nti mu baafu wali drone ejja kubeekulaba bw'otatiikinga Museveni kati ebyo byonna abantu b'omukyalo bayibuuka kuba bavubuka ba mulembe mutebi tebakyali ku ebyo naawe so emiggo tegikyakyusa kalulu emiggo tegikyusa kalulu amasasi tegakyatusa kalulu tanka ez'amagye wazirabye nga zeetawula ku buli polling station naye ng'abantu tebavaawo balemeddewo era ndowooza tanka nga singa temwakeera zeetawula abantu tebavaawo bonna Museveni talina kapasite esobola tukwata ffenna n'atusiba talina kapasite esobola tukwata ffenna n'atutta talina kapasite esobola tukwata ffenna n'atutta eyo mu drone mujyamu abantu bameka mujyamu abantu 30
babadde batuse ku level egamba nti naye kakati akalu kano katukalangirirwa mpaka ffe bitwagala naffe ne tubagamba kati bafutu soja tuyingiddewo mugeze mukalangiri kubanga twaze ne tusalako ekitebe kyonna we babadde balangirira wali ku Tale Center bafutu soja twaze ng'ebikumi ebyo ne tukisalako kakati Makabayi yabadde ne commissioner waliwo omusajja oyo yabaddewo nga commissioner nga bwafulumako ebweru ng'ekiri ebweru nti bannange nokola ensobi yonna wano tetujja kuvaawo kuba yabadde ng'ajja nga tumulaba wabweru banze nabadde bweru nga tumulaba bw'ajja n'alingiza n'addayo ng'alina n'omusirikale oyo yadde atambula naye wa poliisi yadde mu biddugavu nga batambula ne bagenda ebweru ne bakona nga babuuza oyo omusirikale tulangirira ebikyamu embeera munaagisobola ne bagamba manipawa yabadde ntono tetujja gisobola yabadde ntono ate nga budde bwa kiro kati omwana yali akwata omusirikale n'amunyola ensingo ne basanga ku mulambo gw'omusirikale enkeera badde bonna tugenda kubattira awo kawudde bwekiro buzibu tewali yabadde agenda kuvaawo ne munda mwokka Bamakabayi badde tebagenda kufulumamu just kusagira olw'ensonga ne munda mwennyini mu bantu be walabye munda twataddeyo dda bafuuti soja baffe nga gye bali ababadde ku kamera tomanyi ebyo ebintu byabadde live okuba lwe batandise ku Tale Center nga tuli live mpaka we bakalangirira okumanya olutalo terwabadde naye okubayanga abasajja bano bajega kandi buli candidate aba ne DR form kati gwoyinza tukukusa DR form emoji leete nga bakandidate mwenda abala balina DR form zoogere kintu kyekimu eyo no bwegaana osoma nalabako kali kalulu kandi mukama bategedde nti bali babivuddemu tewali candidate mulala yabadde ne DR form kubanga bategedde nti okuvuganya kuli wantu wakati wa bantu bameka wadde wakati wa Nalukoola in fact twade twevuganya yefeka kubanga polling station zonna nga bwe nakugamba nga tukulive ya ferie yasembayo tuzigenda ziwangira zonna twaziwangula edde nnyo mu bitu enakaweeyo wali akalulu k'omusajja bamuyitanga Kenneth Paul Kakande yali avugana ne musajja Noah NRM bamuyitanga Kalumba enakaweeyo DR form size zaataasa ng'omusajja abantu naye badde DR form z'abaana abalala abagudde kubanga era oba ne DR form ng'efaanana ey'ono results zonna baziseekako omulundi gumu ze zaataasa ng'oli akulyetinzawo DR form ezize kati bano baalesa DR form zannami nga ataddeko olusanvu nga beerabidde nti Mutazindu alina Luwemba alina Nsereka alina buli yadde ne DR form ane mwina akantu ke mwakoze aliwo akantu ke mwakoze nga owedda DR form eggwa kifaananyi ku system ya mwe nakigamba wano gundi wa moyo nakikugamba sakikugamba wano nawo gamba buli DR form nga tennaba kutuuka kifaananyi kyawo kyekisooka kifaananyi kyekisooka okujja ku Tale Center yafe era adolaba era njagala kwebaza nnyo bannayuganda mwenna okusingira ddala commander in chief waffe president Robert Kyagulanyi Center yabadde commander 001 president Robert Kyagulanyi Center yabadde ku Tale Center ddala yabadde ku Tale Center yabadde ku Tale Center eri eyaffe yamwe yadaji commandinga bagambye yabaddeyo nga buli DR form ejjanga agiteekayo bagambye yabaddeyo ono omukyalo ebyokulonda Mase Walukamba kati ne beegabanyamu bano abalala bo ne bajja ku Tale Center y'abano ya Mukama commanding center yaffe yabaddeko bacommissioner baffe bawera teri kintu kyasize kunsesanga bagenzo tuka ku Tale Center yewa bya Mukama ngode mu results muzirina nga kiwedde kyo ngazawedde nga tuli mu congratulations oyo muvuko oyo be bakwata juzi nga bava okuzika ne Mase Walukamba oyo omwero Smile Rovanis yabadde ne laptop ye ngolwedde kiwedde nga babadde batudde mu kakukulu nga waliwo wabaddewo Lubongoya wabaddewo oyo omuvubuka wabaddewo John Mary wabaddewo ne candidate ng'ekyo sibo balimu abandi mu scrolling buli kimu twakirabye kuba tebalina bipapula ebyo ebingi biti nga kimu kyawedde dda neewunyizatadde ku ddala kyobola twagala nti software gwe tuyina naye banajjako internet mu 2020 mbwetyo tugenda okukola mujja kuba nako tewali kye bagenda kukola kyonna tugenda capturing eggwanga lyonna yatugambe nti nambi yafunye 3,000 mbweze mbwakakanaana bayagadde butaswaza bayagadde butaswaza mu 7 ne bamwakanaana naye okuza ku bibalo n'oku byeyina yabadde mu bulwe 13 nambi alina 13 kituufu ate zibantono nnyo ate abantu balonze batono nkugambye singa balonze bangi twade tujafuna obulwe emitwalo nga 19 ne bano wakiri bafune ebitano ebisatu ne bano asembayo wansai na 22 oba ya angena oyo mutani wa bote
Amalitumu Edward aina 22 mulimu aina 32 Nsereko mulimu aina 10 ekyerere 10 ewaddi Kasacha mulimu aina 1038 ndowooza yegundi 1039 yegundi aganaga mulimu aina 240 Ruwemba then awo Mutazindwa ali mu bisatu mu tabuweza yafunye ebisatu yadde kaladi yafunye ebisatu 8 kaladi yan surprises ennyo nade simusobola yafunye obulungi kaladi yan surprises baba no wano mbayina kaladi badde abantu mulimu no wasatu mu omwenda musitu wa Ismaili kati ewa pipi kati kaladi ewa bisatu 8 goli Mutazindwa ina Mutazindwa where are you Mutazindwa alina 1086 1086 1086 so all together kati boba nabala tebagabanye tebawezeza bululu 10 obadde nungi 10 tegamba tebawezeza 8 lwaweze ali lwayisewa yafunye ebisatu kaladi aina ebisatu Mutazindwa aina 10 Paki 10 basusemu kaladi ne Ruwemba bakola 6 then Mutazindwa awe 10 womugata kono no we 10 ebinga 2 bakola 8 then wasatu mu 2 no wasatu mu omwenda no wasatu no we 2 mu wasatu mu omwenda waliwo we 2 mu omwenda mu kibisadati baluweza kito 10 luwera lwaweze 10 lubalwaweze nene bandika sebonna ne babuwa nana era bonna twabazinze kanywa bonna bo batunulira tolandi bonna bade tebagenda kuweza mutwalo nga bonna bagase omwenda basi singa abantu badde balonze ebituufu bonna tebandweza mutwalo tale center ye Kazangola yabaddeko gundi ki polling station ye Kazangola yabaddeko bizibu ki tale center ye Kazangola kuba omuvuyo gonna bagamba wegwasinzidde okuba abantu okubalamu okujja okugira bagamba byonna bya Afrika Kazangola bagala kubirawo bululu okuba banamawulire okubula okubatta Kazangola nga bagala okubirawo bululu abadde bagala kuteekamu obululu obwerera ddala omutwalo mulamba nga bagala babuteekaawo kubanga gundi ya Kazangola eyo polling station yabadde ina abalonzi bangi nga basukka mu mutwalo nga bagala okozesa mitwalo 2 plus kati nga bagala bagikozesa yoyo kabagifuneko omutwalo kati bandi gifunyeko omutwalo neno ku growers gye babadde bazze babadde bagala kwewanga tageti yabwe limbulwe mitwalo nge 3 kubanga nalabye gundi ono oyo Nambi ng'agamba nti register yafe ye NRM mukawempe nose erika abalonzi emitwalo 20 kati nga babaze kati nga abalonzi bokka ye bagamba basingana ba electoral commission beina kuba ye ina abalonzi emitwalo 19 kyobola atwabagamba nti register ya mweteri mu bantu muli bafere kati abalonzi emitwalo 20 be baina mu register yabwe balazeo alazewa abalonzi emitwalo 20 nali yakati register ya NRM ebamwetya abantu emitwalo 20 ate nga ya ebyo kulonda erina abalonzi emitwalo 19 wabawo miscalculation yawo yes so kye tubagamba Kazangola ebuzo babaddawo amaje nefujo lya amajero nayo balikoze Kazangola wabadde wachamu no banamawule babakuye okulo okubatta station babadde batagetinga nyo polling station ezabaddemu abalonzi abangi bagala okubbiramu atagavubuka kakawula ekigendererwa kyabwe electoral commission ebenga esobola okugeraageranya omuwendo nga Makabayi kyeyadayagala okukola kweno polling station y'olusanvu bajje bagenze okulaba nga n'abalonzi abaliwo tebawera lusanvu kati singa abalonzi ababaddewo babadde bawera 10 kweyo polling station wano mu lusanvu babadde bamaze okutubba bandigambye olaba abalonzi bawera 10 kati ate oli ali mwati okufuna kitegeeza n'olusanvu gyali lwavuddewo waba waliwo 10 kana olusanvu kisoboka kitegedde so yabadde tekiniki yaabwe ne tugigwamu so banambi bano bote babadde natale center babadde besize ya Makabayi bo babadde bamanyi nti buli kimu Makabayi babagenda kikolera eno ye Makabayi alangirire bulangirizi kubanga babadde ne bakanyiza ne byabakama nga ye byabakama bagambye nti nze wali
bafutu soja bajja kunsalako sijja kusobola data wakana mukolere mukolere eno ku ground mukole fujjo lyonna naye nze eri mundekere gwakulangirira bwe kibalema kyekyo era kyabalemi so kye tugenda okukola mu ggwanga lyonna byabakama tusobola okumulemesa okubba akalulu ndowooza kati mwakitegedde ente ezironda munazikola mutya ente ezironda zonna tugenda kuzanganga gwe kitulekere tetugenda kukkiriza nte n'emu ku mulundi guno kulonda Balax mwagikoze mutya ye Kawempe ate twagiwangudde Balax nambi yafunyewo bulu 14 omusajja nafunawo 10 oba 8 mbomeka abasirikale bonna abaliwo n'abeetooloddewo bonna baatulonze omusajja n'agenda okuzula nga mwamuyingira ddala paka mu State House mwamuyingira ddala paka wuwe okitegedde so tebali intelligent enough kyobola abalemereddwa okutegeera bafutu soja bali ludda wa bo bamanyi bano abantu babeera mu kamera kyobola bakute ba MP ebakwata ba meya okitegedde bano ba big eye abantu bebamanyi ababeera ennyo muka ffe bafutu soja tetubeera era ffe bakomanda ffe tubeera mu kamera waganye bafutu soja bonna okwambala uniform nabagambye tiwabawo futu soja n'omu ayambala uniform era bamaliriza kati nga katukwatemu bamawulire bafutu soja batubuze bababuze kuba batusenga nga abantu bangi kati tebawula mulonzi yaze nalabye Sami nga buli wamu polling station buli wamu yagituuseeko ate ng'aliko kamera nga tebamulaba ne kamera ye tebalaba weeri ati kyega ntwade ne drones eza kamera zebadde batasobola tekinology gwe tuyina Sama ayina we yabadde katagaane ne secretary general okutuukawo ayina polling station yabaddeko nga takkiriza omuntu waji ne secretary general wa Nuupu yadde atuuseewo namugamba gisoso kweyanjula weyanjule za secretary general wa Nuupu awona kakati akitambula kita wano alioka amwali ka brief report waliwo bwe tugobye wano yabadde serious nnyo mwabadde serious nno twakoze omulimu naye bwe binatambula bwe biti abantu bajja kutandika okuzira obululu bwa Uganda bitya amajje gafuutukayo mu bisuuje gawanga ekisooka kyenjagala bannayuganda mumanye mu kalulu akano ke tugenda mu 2026 ketulimu kati kuba campaign zonna kumpi za 2025 2026 tulondanga January wali twalonda January 14 so ne wantu tujja kulondera mu lwenje eyo January 14 January 2 awo wewatu njagala kubagamba nti deployment yabadde Kawempe government ya Museveni teyina busobozi bugiteeka mu ggwanga lyonna tebalina basiga bamala bali ludda abasirikale emitwalo bayina abatawera na mitwalo 10 basobola okapula musajja akola recruitment za security era nabalabe bali mu kulikulatinga ya polisi yagandi we yagalayo 10 kati 10 nga bafutu soja tuli mitwalo 30 ate nga twagala kugenda okuwera omwezi ogw'omukaaga omwaka guno nga tuwera bafutu soja kakadde oyinza ogante tusobola kukapuchalinga gwanga lyonna nga ne Russia ina abasirikale kakadde ati olaffe tuba tubayina akabate kawedde so wagerageza ku basirikale ba Russia training gye balina ogimanyi bali mu sirikale omu bwati sebo tuli trained yensonga lwaki olaba ntwasobodde okukola enkola eyo ekozi juzi president yaliko e Russia omanyi we nabadde commanding walemeddwa okutegereka commanding center yange yadde wali kalere nga ntunda nga ndi mukulenga myera kandi mukulenga myera abakyala tutwale emyera gya 12 naye nga toli mukola nga ndi mu commanding ne mwatula ya lobalo basayo ngamye ntuli bayeke ekyenjawulo tuyekera mateeka agavubuka gano gakawuula agazze ne gayiika mu box ne gayiwa obululu byabaddeera kazangola ku growers bwe buno bwagundi bwogambye obwa Minsa Kamanda bwe yalese obwayise nga buli abuuzi twalwanaganye box ne tuzikuba zonna ne tuzonoona buli kimu ne tukyonoona tugakati namwe temujja kufunawo kintu kyonna era ezo polling station bakoze eki ab'ebyokulonda bagaa nti kati awo ezo twazesonye tebagibaze tebagibaze ate bandibaze eki bintu byonna twabyonoonye jukira mayi mwanonye buno obukazi buyazina bune buli obw'abantu DR form zaabwe electoral commission zeyina okufuna kuba ffe tufunako kopi ne wabaawo ne DR form ezigendera kuki mu box muli kali nazo DR form twazonoonye kati baadde tebazirina kale bandirangiridde ki bandirangiridde ki nga DR form ziwadde tebazirina nambi tagenda kubawaabira nti mwanoonya akalulu kaddibwemu tasobola bakiwanda tewalabe batuyozayozeza batangodoyi batangodoyi yakirabirawo ye era neruli yakyogera gasa kyolita newe banatuwaabira kati bwoteekayo omusango saawe bajja gusala mwaka gujja nga n'okulonda kuli kuwedde yikala oba owaabaki
oh abakinga akalukabulako emyezi bwezi tugenda kwewandiisa ba MP kati nze ngo wakawempe South tugenda kwewandiisa mu gwa 8 kati ate okivaamu buvi nonya sente zikuleta mu kaluka ddako kati ono agenda kulayira leero akutano agenda kulayira ku Lwokubiri speed bwetyo mu by election MP alayirirawo tebabeeranga kali nti bajja kumalako ekisanja tulayire mu Gwokutaano by election MP olumala okulangirirwa bwati ng'enkeera akuba ebirayiro singa twalonze nga lwakusatu ku Lwokuna yabadde kati yandibadde ali mu parliament akubabira tewaba budde ate kati walina buno obwayitedda omulimu kubanga ekifo kyereere ate walina buno obwayitedda bisanja emyaka egibadde gyatambula campaign kati zitambula era bw'anaamala okuba ebirayiro ate nga addayo ku ground kunoonya ebintu byonna omubaka byalina ofuna agenda bifuna oba ebimu tebakubifuna tewali kyatafuna n'emmotoka ajja kugifuna bulungi nnyo kubanga etteeka bwe ligamba kasita amala okuba ebirayiro byonna alina okubifuna abeera duly elected MP mulina omuwa buli kimu ekikozesebwa ofiisi agibajjamuwa ofiisi eyo yennyini eyalimu omugenzi Honorable Segire aba alina okuba nga afuna ofiisi na byonna ebikozesebwa olwedde mu ebiri emirimu gitambule addeyo ate ku gulawundi anoonya akalulu mwawuliddeko abakonsidinze batya ababadde mu kalulu abagamba waife watuwangudde nambi yennyini ne banna ab'NRM bakkiriza nalabyeko namba nyanga akkiriza baluswa luwemba luswa mulabeko ku kiwandiiko kyatadde ku mukutu gwe ng'ayozayoza bamutazindwa bonna bakkiri mpozi gundi yeyagenda mu kotis afunyawo lwasatu mubi kati nze tekani yamubbe kakiko byakulonda tetunakumanya kwagenda kuwa bakatulinde omusango gwagenda oteeka sabayinza okwesanga akasiko ebikonda kamubbi kisiku kalaba edduka ayinza okusaba likawunti teyateeka wadde agenti n'okulonda yenyini teyeeronze anti alondera kawempe alondera eno makindi teyeeronze ayimini lubaga gyalondera kati teyeeronze nakweronda kati ane saamulabye nnyo muwedde abatambula abalawuna nakweronda ogenda kuwaba nti bakubbye batya nga ne agent toyina kubanga awasinga obungi yafunye 0 olw'ensonga nti agenti wo gw'otadde ku polling station w'omutadde wabeera alondera gwe buli gw'owulira yafunye 0 ku polling station kyeza talinawo ki agenti wenyini akusookerwa mu kulonda ba agenti be basooka okulonda nga tebannaba kutandika ku supervisinga kalulu bonna ba agenti basooka ne balonda then balyoka batandika okulondesa kakati gyoba agent wote yasobodde so yagenda mu kooti nambi tagende nambi walabye nga batuyozaayoza anti wano ku kamera ayinza okuyozaayoza ku kamera kuba zibaawo ne watule waka naagana ye nalukoolo ati agendaga nti bamubbye obululu obusukka mu kanaana tolaba bali ku social media bagamba nalabye yani minisita Saba Minister nabanja agambye twabaguddemu ade mutegese okubba akalumu badde n'emitwalo gy'obululu 10 kibiki balamu alina obuntu bwe yaleesaawo mu bukonge bw'alina gwakute n'obukonge oyo balamu mujega naawe era nalabye balamu musiru nnyo infact ajja kunsonyi sitera ku nnyo kwagala kuvuma bantu naye kati omuntu atategeeranga balamu manyi bwe yagambye butwasuze mu kawempe nga tugaba kondomu kati luli ebintu zikole ki butugabira abantu kondomu tubagabira obuwunga bwa muwogo nola muntu atategeera atawe abalengeza abalonzi nologera ebintu ng'ebyo era abantu bagende bakulonde bagabidde kondo mune hafu y'obuwunga bwa muwogo abo abalengeza abalonzi yalengeza abalonzi abo nyini bosabamu okwogerera ebyo abafudde ba layisi nnyo kati babavuwazizza nnyo kati yabadde agezavuga nti enjavu wajja babavuwazzaamu balina kubanga babagabira kawunga ka muwogo hafu etaweza na nusu 10 waliwo omukago yaleese sente babavuka nga alino tewabalaba egundi ekisolo nga bagaba omunnyo oli bamuwa kasaketi k'omunnyo abantu babavuwazizza nnyo ekigenze ewala waliwo omukago yazze naye mukyama nabavuka nga alina obukonge buno bwe bagaba okukebera olonderawa kwetegereza erinnya lyo kati omuvuka adde abo naye ndowooza eyo si issue kubanga abantu gye babugirayo bannaabwe kasomanya nti kano kagundi mumanyi nsolo naye kumpi wali basobola okukulanya nene wo batokaline erosoolo genda ne batokaline ero olonda kuba n'abantu abambaga yavo genda okukimanya obuntu obwo si kye kiri abwe kyamanya ekitiisa tewali ekikulu mu lukalala mooli naye yakitaddeko embeera n'ayita ne poliisi no mu mutwale naye ng'alina gyesi bukonge bwa banne ekitali nti yadde na bululu so President Museveni alibuuka diti abasajja bano bamufera bufezi kati waba teyabuuse
bamufeza okuva kukuleta abantu ekawempe kati kyebola kinagambye kati akalulu twategedde nti byabakama tusobola omulemesa okubba akalulu nagaa tugenda mu protest vote kati walabye eyo gye bayita protest vote protestinze era akalulu ne tukola kibokisi walabye abwasakanye ebyo bye tugenda okukola mu ggwanga lyonna nakugamba wambuza protest vote kyeki twakikubunyiri twakirabye nga bwe nakikugamba si wekyabadde omukazi ono full figure kale nazudde nti oluusi atujjoga bujozi byalaja nagambye banaye kamukirabe mulowooza tuyita mu byangu yagambye sente ne muzirya mwekka ne mutempali nga bafutu soja b'NRM akati mulimbalema mukulembeze naye nakizudde nti full figure ono olumu atusiriwaza kugamba obusirwa busalawo asalawo nyini nti kansiriwale aba atulimba buli mbayogera ebintu erimu amagezi oluusi asobola okwogera ebyamagezi beefuula basiru busiru naye nga baba bategeera atusiriwaza agambye nti ne mutimba omukulembeze wa ne musomba abantu omuntu w'ekawempe ayimanyi bulungi ekigenda mu maaso abantu b'ekawempe kale sente ziwa ab'ekawempe ate n'oleeta abantu okuva ekazo okuva enamugongo okuva ewa kati nabajja agambye nti mwabajje n'embalala mwaleese kosi naye nga wadde olaba kosita zeenaalemu bazadde za nalabe noono omusajja omukadde ono so sitakwagala kumwogerako nnyo ebyobufuzi yani mukaaku naye saagala nnyo kumwogerako wadde bawagira mutazindwa yafunye bumeka mutazindwa nga yafunye bungi mutazindwa aludde mu byobufuzi b'ekawempe abiruddemu actually ndowooza ku bantu bonna 10 ababadde ku ballot ye legend ndowooza ne mu myaka akawedde yavuga yalimu mutazindwa zenga abamu akawedde yakwata na kyakusatu sepu mutazindwa zenga abamu mutazindwa Muhammadu olwo yafuna baasuka mu bina ku mulundi guli nekuluna ate senga yassebusi abamulonda kuli balaye nga n'amakulu takyayi Alex Luswa Luwemba ya performance ye temumutidde nakugamba nti Luswa Luwemba alinga enkoko gy'osobola okusalako omutwe n'ogita n'etambula egenda epala bupazi ng'etomera buli kyesanze yembeera mwe yabadde mwaye temumutidde mu ntandikwa tulina muntu yenna gwe tutidde kubanga ffe tuli maanyi g'abantu nga NUP maanyi g'abantu ku gurawundi ge gasalawo nti Nalukoola yabajja era gakiraze era singa amaanyi singa NUP yakyankalanya bukyankalanya ng'oli ye yali ow'amaanyi era yadde ajja kuwangula kubanga waliwo ba independent be tutawa kaadi mu nsobi ezaakolebwa mu kalulu akawedde ne bawangula nga baali ba NUP ne tuba mu makaadi obugeza Honorable Patrick Nsanja owenaremu ntenjeru temwamuwa ntenjeru south Honorable Patrick Nsanja tetwamuwa yali wa Nuupu n'asaba kaadi ne tugimuwa naye ati yali yakasiramuka naye ne gwe twagiwera naye yali yakasiramuka mwawaani awo waliwo gwe twawa muvubuka amuyita oba Hassan ani yali yakava naye South Africa ne tumuwa kaadi Nsanja n'amukuba kubanga amaanyi g'abantu kugulawo gali gagamba nti Nsanja ate ono wekasanda mwamuwa Patrick Nsamba Oshabe twamuwa naye yali yakasiramuka yali yakasala naye ne tugimuwa n'awangu Bayoni Baptist Nambeshe baali bakajja abona baali bakajja naye abo nga bavira ddala mu mbuga eri nga bakongozi naye tetwamuwa yawangula ate abamu tebabuzaabuzizza bamu basigadde ku mulamwa era Nambeshe n'Ensamba basigaddewo nga banga bayimiridde ate abamu be twawa kaadi nga bapya nga bajja buzinga bakagabo bajimerwanga bakazi bwe Bashir ate bo ne bafuuka bagenzi koze wakazi bwe Bashir wokutte wenkutte natuttewo dda ninda kulayira bulayizi mukama wanaba mpadde obulamu takomawo tasobola kukomawo yayogera ne waba tayogedde kati ku bantu b'ekawempe obukambwe bwalabye balina obukambwe bwalabye ekawempe naye bakazi bwe aba ayita mushizi akozesa motoka eri tinted etya wandoza ne bamulabako bulabi ne waba mu constituency endala sirowooza nti akyatambula mulala taziika alabika abantu bamukyawa wonna ne mu Uganda yonna abantu baali bemwagadde nnyo abantu gye bakoma manye abantu balinga mukyala mukyala bwakuwa ennyo omukwano n'akwagala ennyo gye bakoma okwagala ate gyakoma okwagala bw'omunyiza ate gyakoma okukyala akuvamu lumu so ki ekiddako omusajja yawangudde kulayira kati kutandika mirimo kulayira kudda ku ground
kuba tugenda kutandika kati kugalaga ggwanga lyonna tunoonya akalulu akafe ba MP ne ba president. So tuli mu campaign nga bwe yamaze nga jasi ekimutwala mu parliament fact na kati ali ku mirimu ya kibiina. Naye ekimutwala mu parliament. Bulayira bulayizi agifuluma ate tukole ki? Mudeno mukole. Tetusika kumwagala wali. Abantu bamusindise. Ajja kubeerawo ng'era bwakola abantu bamusindise kola mirimu gyabwe. Emirimu gy'abantu gisinga kubeera ku ground kuba gavumenti ya Museveni byagirema. Ba MP fetwetise ebizibu byonna eby'abantu. Waliwo yalese analysis n'agamba nti abasajja bano babadde baagala kuttayo another Wameri nga tebaagala NUP ebere ne lawyer ali ku ddaala ng'erya Wameri mu parliament. Kubanga Nalukoola Nalukoola ali ku ddaala erimu ne Wameri. Wakati mu NUP Nalukoola ye senior waffe. Ba lawyer ffenna abaliyo ye senior waffe kati. Ne Basegona ye senior kati abasegona bali aganaaga. Lero wammwe luli lero waffe ekya wampuuga ekya wenaalemu kakati twade twagala yose nga ye wammwe alina DNA yammwe walabaani nga Wameri bwe yali mwagala oli alina DNA yammwe bakatana bano bajja tubawadde ssente basegona bwe tuba tubawadde ssente tebajja naye kakati twaweze tulina kati Council Nalukoola tulina nze tulina Katana tulina Jejo Messi tulina Shami Malende n'abalala Erubongoya eroya simanyi oba atula kubba atula ku board ya fere y'abamateeka ngamba mukoti agenda kubba mukoti tagenda yeyo naye nga buli kimwe ali atuwabula kino seba yalina masters mu mateeka era kati ali kusoma PhD atenga si yamuno alinga nze najija Harvard so si wakuzanya n'omukulembeze mwenyi naye munnamateeka era kati ali mu kusoma diguli yakubiri ali ku LDC ate nga bwasoma diguli eyokubiri endala mu mateeka so kati bali abamu benyini nyini eriyo gwe eriyo Musisi kati eriyo Nalukoola eriyo Katana Shamimu Malende Senyonyi naye wali Malende betumanyi nti oyo ne w'omusala tajja kukyuka bebo abo badai oli awulira nti balesa abaana ba Nopu mu kooti atasoka kubuuza nti ate balesani ali kudala ki waliyo kamera bateri abamu bajja lwa kamera naye kati ffe yabo yeffe badai hard tugenda mu mbeera yonna baba Malende yafanga n'abaana na Malende abasajja ndoze bwa mu stop bwa ngayo nyene Malende bambi yalwala era tumusabira akomewa nalabeko ka video ngaaliwo ni yalwala ki ya Malende yafuna obuzibu ngawe manyi ba Museveni government ya Museveni wegaba obutwana ki bamu obutwana ye embeera egenda eterera kati agenda aterera Bibya Wameri era bwe yali naye bwatu bwe yatandika kakananga Wameri atugenze naye tukakasanga Mukama Katonda waali Honorable Shami Malende ajja kuwona akomewaweereze banna Kampala ne banna Uganda bonna okutwaliza awamu abantu bali mugamba structure za mwezi kyali nafo mukikozeeko mutya structure no paka wansi tuwangula structure ziba nafunga ogwa bangulene yadi ya protest buli wamu genda kwesaawo protest anti buli wamu gambye ya protest gino government yabanaki protest evaawo iraddala waggulu mpaka wansi nze mbadde manyi kyeweta protest tuli bayeekera omuyeekera akozesa protest embeera y'omuyeekera yakuguguba okuva wansi okuva waggulu ku president Robert Kyagulanyi Ssentamu okutuuka ku chairman w'ekyalo Werosiwa tugenda kubeera mu protest vote twagirangirira eggwanga lyonna nze mbadde manyi tebaako weekoma twagirangirira ggwanga lyonna kuba n'abakumadembe abakozeko effujjo abantu bama bakwatiddwa mu kalulu kano ne campaign nga bwe zitambudde mulina program ki twagenze dda mu kooti tumanyi twataddeyo omusango bonna twabawaabidde abakumadembe twawaabidde Antony General n'abakumadembe Ssekinoomu gundi uhumbire byalimano no kifesi we wandege cha DPC bonna twabawaabidde bali mu kooti naye babo yaba kati atambula atya notambula linda kooti kati bonna bayite tugende tutunge nabo mateeka atya notambula oyo atya mugenda abantu bamutaddeko maaka ya maani so twagala bakifeesi bonna abeesibitibwa obukookolo bonna twagala baleetebwe mu kooti twagala byakagaba ave yanyonyole lwaki bano abantu bambala obukookolo kuba bwe yaze mu parliament yabyeganye nti yabadde tabimanyi naye ng'ate twabirabye nejjo
nga bamaje besibye obuki obukokolo kati twagala ne CDF ajanyonyole mu kooti Jeno Muhozi Kayine Lugaba ajanyonyole lwaki amaje gajja gambadde obukokolo nga ategakola ebintu ebituufu ye lwaki gajja mu bantu Segirinya mwamuwadde replacement entuufu nnyo ebitundu 10 ku 10 kati omwoyo gwe guli kukakanya fight hard Segirinya ya fightinze hard okutuka we yafunye replacement entuufu omwoyo yagamba ajja kusigala alwana ne bwali bafudi kyobola tugamba fight hard honorable Segirinya era tubadde nga tugamba Segirinya lwana gyoli yonna okutuka nga nalukola wangu era yalwanye nalukola nawangu kati waddemba okutebenkera nedda tasobola kutebenkera nga Uganda president Kyagulanyi tanatula mu ntebe mwagala asooke nakino kimale okujjo president Kyagulanyi amala tula mu ntebe sebula ku bantu mukama abakuume abantu banga bakawempe y'amaserengeta ne bannayuganda bonna ne bafuti soja bonna njagala kubategeeza abafuti soja bonna mubeere bagumu buli ayagala okwegatta ku jeri abafuti soja jangu tukwaniriza kuba twetaaga abafuti soja akakadde kalamba tuyina emitwalo 3 kati buli ayagala okujja jangu ne wojja ku kyebe n'oganzize kwegatta ku bafuti soja ne woba oyinayo omwana wo ng'ogambye omwana wange njagala abeegatteko muleete enamba yange eri 0782 658 751 abagala okumpa ebipande bya Kawempe South babimpe abagala okumpa ebipande okunsapotinga mu ngeri yonna bonna bakusula bipande abantu batasooka suka ebipande ebipande nasooka n'enteekayo gyebiri naye ebitono era ngenda kwongerayo ebirala naye n'abagala okumpa mumpe bonna oli eyo oli musuubuzi oli munnamawulire sajja wange ono yampadde ebipande bannamawulire muli twagala kubalwanirira embeko mugira bwevuga mumpe ebipande Abubeka walukaga bamukutte osajja n'abugamba yinza abayimbira buyimba babongeza omusaala nebamukompola mumpe ebipande bannayuganda bali wano n'abali ebweru abasuubuzi mumpe ebipande ngenda kulwanirira abasuubuzi abasomesa ngenda kubalwanirira mumpe ebipande nammwe abasirikale mutuwe ebipande nabbe tulwanirire kuba twabaga nti omusirikale asookerwako miliyoni katugenda kwongeza njagala kulwana kulanga president Kyagulanyi ayongeza ku ssente zibeere miliyoni 2 omusirikale asookerwako mukama abakuume olwekyo mumpe ebipande namba yange yeeyo 0782 658 751 naye naye mba mukubidde muganda wange ono nemuganda twagala namba eyo tuteeko ssente z'ebipande kale mukama abakuume mukkiriza tubunzikire wano mbagaliza akaseera akalungi mukama abasigale nga abankuumira mwebale nnyo mwebalire ddala abatuwa obulango mutuwa obulango bizinesi zammwe zijja kuba nga zitambula. Dream Restaurant and Takeaway bakafulu mu kufumba emmere ey'omulembe eyaffe local food oluwombo ne boiro kw'ossa chai. Dream Restaurant tufumbira ddala okuva ku kyenkya mpaka ku kyeggulo. Tusangibwa Wandigeya okuliraana akatale ku Byashara Road, Murondo Road ne ku Bombo Road. Dream Restaurant tukola outside catering. Oyina embaga, matikira, lumbe oba okyaziza abantu bawaka ng'oyagala okubafumbira ku byenjawulo ate nga bya mulembe. Bantu bangi oba batono weesige Dream Restaurant and Takeaway ng'okubira Namubiru ku 0751 59 55 ate ku branch ya Bombo Road tuyinako ebisulo by'abagenyi oba giyita accommodation. Tuyina abaana abalungi abaweereza abamanyi okulabirira kasitoma. Gwe ayagala delivery wonna wooli kuba ku namba zino. Dream Restaurant and Takeaway ojjanga kasitoma ofulumanga wa Luganda.